Ono muvubuka ali ku security ya Alien Skin. Alien Skin alina security mulimu ba top 1, top 2, top 5 n'okudda wansi. Bwe tuba nga tutunulidde security details za Alien Skin, ono muvubuka ali ku ba top 5 abali ku security ya Alien Skin. Omuvubuka ono bantu bangi nnyo babadde bambuuza Rama oyo yaani, ono nno bamuyita champion Babu. Champion ki? Babu, abatamumanyi. Hey, obali ye nichovola abagamba naye gwe tontia. Just know aline empologoma ensolo eziri around Kampala. Katola nga mbadde mwana Ibula Kabadia. Ono nno ye trainer wa Ibula Kabadia, yatendeka Ibula Kabadia. Obo bonna bo skills bw'okwata embadi obw'okunyiga obubedo, oyo bamuyita champion Babu. Champion Babu oyo golaba si mwangu. Oyo gwe wawulira King Fagamba Babu ankubye okutu abadde na Alien Skin, oyo bamuyita champion Babu. Abamu bajja gamba Rama nawe osudiya nnyo tomumanyi. Champion Babu abeera nankulabye kuba twakulanga tumula wansasagge nnyo mulaba edduka toyogera nankulabye awo Katende zone ewa chairman oyo linnya lingenze, by the way yafa n'okufa. Chairman waffe yali abeera mu katundu kaawo awo mu Katende zone awo nankulabye awo saabamanyiiwo we wava ne kojja wange Miwambo. One yali asente ze NRM ne yefuula mbu wa NUP nete mu muwaka lulu kuba agenda kwesimbawo mu katundu kaawo we twakulirawo oyo nno bamuyita champion Babu. Waliwo n'omulala bamuyita Basti namulaba kaawe mabegaawo ku Fangoni. Anyway, sijja kwogera bingi naye nga mujja muwulira era abaataakinga Alien Skin ono ye yatendeka Kabadia, ye yafuula Kabadia kyali. Kati munnange Kabadia namugamba ajangu ku security details z'omukulu bamuyita champion Babu. Oba oyagala omumanya lumbali yeno ojja kumbulira kuba tatankula ntalo talwana takola buvuyo naye waaba ku mulimu kyemmanyi. Oba oyagala omumanya King Fajja kubulirako champion Babu yange ebyo byonna bye bagamba Alien wanudde tujja kukubambwa gwe balimba. Alien ayina abayaya abamalayo e Kampala nga batibwa. Champion Babu sijja mwogerera nnyo nga ye bawaana ba bodyguard ono wakabi. Kugambye oba oyagala omumanya kwata ku kimenke.